Wasizotya omulungi ampuliriza webali kwekumira ku Project Media TV gwe gyoli yonna gy'ompuliriza yonna gy'osinzira okumpuliriza nkubuzaako gwe yeekumidde yonna gy'oli oba Isirayiri oba Jordan yonna oba Dubai naawe munnayuganda nkubuuzizaako gyebaleko gy'otusaako engalo natera omwaka tunatera ogukuba olukumu mutwe ne ka weekend kakano kagenderera abatakola ku weekend mwesimye mugenda kuddamu atera mutandike emirimu gyammwe ku Monday naye kyembasabira kimu mikisa ate nakulabika nti obulamu bwammwe mubukuuma bulungi nnyo kubanga obulamu naye kyabugaga ate era kyamwendo kyenjagala okukutegeeza kati ate ye president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yagenze maaso n'alekulira olukuŋŋaana olw'okulabika nti natera bakuŋŋaana kye tuyise US Summit bagenda maaso ne bakuŋŋaana ne babako ensonga ze bateseza amawanga saako ne Africa wamu wonna wonna naye ate yo omukulu president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nga we nakutusaako amawulire ne nkutegeeza nti US yagenda maaso n'essaako evvumbe naye kennyini bamusaako evvumbo ndooza mujjukira bulungi ne mbategeeza waneeno wennyini ku Project Media TV ne mbagamba omukulu ono president w'eggwanga bagenda maaso ne bamusaako evvumbo naye nga bategeeza nti nno ebikolwa byakola saako ne gavumenti ye okutulugunya bannayuganda si birungi n'omulundi n'ogumu bw'atyo nate era agenda kulabika nga yaganidde ddala okulabika nti akuŋŋaana mu samiti yabwe ebagatta bonna tetumanye ensonga ki naye nakutusaako ne nkugamba nti US yavaayo netegeeza president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ne muteekako ekkomo mu kutambula kwe tajja kulabika nti natera tambula kuba abaali bateekateeka nteekateeka yakulabika nti bamuggyako ku gavumenti nakutusaako n'abantu bangi nnyo nga omuli president waffe owa Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ategeeza nti president w'eggwanga bagala kulabika nti natera bamuggyako ng'omwaka nga tanaba kumalako ekisanja kye ky'emyaka 5 bw'atyo kyenjagadde okuyisawo nkutegeeze nti ne samiti teyagituula bw'atyo yaganira ddala atera ndooza ensonga mugimanyi bulungi sijja gyatuukiriza kubanga mwena abawulirizagana amawulire ku Project Media TV ebintu bino mubitegeera bulungi nnyo ddala pozi nga nkujjukiza nga nkuzzaayoko emabega president w'eggwanga yaganibwa okulabika nti atambulako avaako waneeno nga ekigendera kyakulabika nti bafuna engeri y'okumuggyako wagaana bafune kye beekwasa basobole okumuggyako n'olw'ensonga eyo bw'atyo n'aganira ddala okutuula naye ate nja kuba nkwongerayo ku nsonga eno yennyini tosaanye kulabika nga nate ova ku Project Media TV kubanga ebirungi bye tulina bingi nnyo ddala kyensinga okukuutira kuuma obulamu bwo weekuume ng'omwaka tunatera ogukuba olukumu mu mutwe kubanga obulamu bwo kyamuwendo nnyo obulamu bwo kyabugagga nnyo nga bw'okiwulira wobeera omulamu kye kisinga obukulu kubanga era omufu tavaayo n'akola naye omulamu yakola n'olw'ensonga eyo tosaanye kwekubagiza oba tofunye naye manya nti enkeera ojjakera ku makya ogende ofune ekyenjagadde okutegeeza nti omukulu president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yaganira ddala okulabika nti atsula mu summit oba mu lukuŋŋaana olubagatta bonna nja kuba natera nkwongerera amawulire amalala mangi nnyo tova ku Project Media TV kanzike